musize mutya mujye baleke ejyaleero mwe balinye okubanga mugoberera oli ku Uganda Lifestyle. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Nze salina si kakasa nyemuli era nga mugoberera bulungi nnyo ate nga muli bulungi buli omu mwagaliza okubeera obulungi abalinamu obukosekose nsaba amaago bamalire amuwonye ate namu abalinamu obuzibuzibu nsaba amaago bamalire kubanga alina obusuuzi obubamala abalinamu embeera ey'ebyensimbi nsaba allah abagabirire ate nammwe abaviriddwako abammwe tubasabire katonda abasaasire ate mpozi abasonyiwe ba bigenze maaso n'okubanga bisoma kakati mu mbeera eyo waliwo omuwala yafiridde wa pasita wanenda masuba so nga ate pasita Luzias Bugingo waliwo omukungu wa gavumenti agenda omuwaako obujulizi oba agenda okuwa obujulizi mu misango egimuvunaanibwa egy'okuwasa Susan Makula mu bumenyi bw'amateeka. Waliwo omuwala bambi eyategerekeseeko amannya nga ye Nalubwama Beatrice eyafiiridde mu maka ga pasita omwe Namasuba era nga pasita ono ye pasita Moses Kitonde Kijja ndowooza abamumanyi saidi za Namasuba era ng'asumba ekkanisa eya Power of Worship Ministries. Ono nno ekyenjawulo oba kyoyinza okuba nga weewuunya pasita yabadde tagenze mu maaso na kusula mu nnyumba era yabadde tali mu maka gano we bagendedde maaso n'okuba nga bakoledde mu nnyumba saaza adde nga 8 ez'ekiro pasita yabadde ku chaachi naye nga Nalubwama ono atera okujja ku chaachi era nga muweereza kagamba nga waku chaachi awo nga bw'oyinza okuba ng'okitwala okubeera ow'oku chaachi ng'olumu obudde buba bumuzibyeko asula ewa pasita oba ntegereke ng'olumu eba bumuzibyeko asula ewa pasita olw'enkeera ate ne yeeyongerayo oba oliawo n'adda ku mirimu gya chaachi nga w'omanyi abaweereza ba chaachi abamu we bakola emirimu gyabwe. Mu mbeera y'emu nga w'omanyi sigamba nti ono yadde mukyalawe oba nga amulinako embeera yonna wabula nga w'omanyi nti abadde muweereza kuba pasita alina mukyala we era nga bonna beemanyi enkolagana weeri sigamba nti ebadde yakuba nti pasita oba alina enkolagana enjawulo ne Nalubwama wabula okusinziira kubamu okusinziira ku muwala omu eyabadde waka wano bwatyo nga ye omuwala nga ye Felista Namukisa yagenze maaso n'okuba nga ate mpozi anyumya engeri bino gye byabaddewo yagamba nti badde beebase kusanga 8 ez'ekiro nawulira omuntu omusajja ng'ayita Nalubwama emirundi gy'abadde ng'ebiri ono n'asirika n'agamba ku ssaawa zino ani ayinza okuyita Nalubwama wabula yagenze okwekanga omuntu ayita ayingidde ne mu nnyumba ayita Nalubwama afulumeyo mu kuyita Nalubwama afulumeyo omusajja mpaka weyagukuse mu kisenge ng'ayita Nalubwama era bw'atyo n'amuzuukusa n'amusikayo Nalubwama mu kuleekaana Namukisa ono yabaddewo naye kwegezaako okubuuza abasajja bano nti kiki mumutwala wa buzibu ki kati nno bano tebaagadde kumanya na kuwuliriza ono baawaludde muwewe ne bamufulumya ekisenge mpaka mu ddiiro kakati ono mu kugezaako okwambala engoye asobole okubanga awondera gye batwala munne yagenze okutuuka mu ddiiro ng'amaze okubanga ateekako ku bugoye yagenze kusanga miranga nga Nalubwama akutte mbulago nga bamaze okubanga ate mpozi bamusala abe nga afa era bw'atyo ono agamba nti yadduse mukubirira agende oba ayite pasita n'abantu abalala okubanga baddukira embeera bambi bagenze okuwolwalola Nalubwama okumutwala mu ddwaliro obulamu tebwasobodde kubanga ate mpozi bukomawo era bagamba nti mu mbeera eno beebuuza omuntu eyagenze mu maaso n'okuba ng'akola ekikolwa kino yali na kigendererwa ki era nga oba yakikoze ateeka okuba nti wano abamanyi nnyo n'okusinga b'osuubira kubanga omuwala yamuyise ng'omuntu gw'amanyi oba ng'omuntu gw'abadde agoberera oba ng'omuntu gw'amanyi nnyo kitegeeza nti ne pasita obulamu bwe buli mu katyabaga era ali mu kutya olw'ensonga nti mu mbeera eno yeebuuza nti kakati bwabanga batutte omwana gw'amanyi ye ng'atalina musango kati ki ekiddako kale poliisi ekyagenda maaso n'okuba ng'enoonyereza
kutemulino wabula nga yembeera yabadde wali na masuba. Kakati mumbeera yemu waliwo mukungu wa government era ng'ono permanent secretary mu ministry ya ekikula ky'abantu nga ye Agri Kibenge ono nga yagenda okuba omu kwaba basunsuddwa okubanga bawa obujulizi ku musango gwa pasaluzi ya Sibujingo era ng'ono wakulambika ku mpasa ez'enjawulo naddala wano mu ggwanga Uganda. Yuki anti mu Uganda tulina empasa ez'emirundi egiwerako omuli ezita zezakalica, wabawo ezeddiini, wabawo nezaki endala kubanga tulina okuwa ogattibwa okwanjula sibo nakuba mu mbeera ziri ezakalica nakuba kutwala nti kuba kuwasa kale kati byonna bajja kuba babirambulula bajja kuba bigattagatta basobole okubanga ate mpozi either bavunana pasita Bujingo oba okumwejjinyiza kale katulindirire binaku nze salina sifa kumata kuitambula.